ng'obudde bumaze bukedde abalamazi beeyongera okulaba mbaga era obudde okugenda okutuuka mu ttuntu ng'olusozi bulutuukidde ddala ku ntobo yaalwo. Mu kitundu ekimu omuzira gwali musogonyofu nnyo era nga muzibu nnyo okutambuliramu. Nga Damulira ne munne Katumba bamaliriza okukwata ak'ewamala bayimukiramu ne boolekera ekiwonvu ekyabali mu maaso nga Damulira yakulembeddemu ne Katumba ng'avaako emabega. Musajja wattu Katumba yagendanga azunga olw'akawansazi era babanga bakagendako Kinnyana Mpindi n'atuula wansi asonde ku twanyi. Awo nno munne Damulira eyali agenda akalanduko we yakyukiranga n'amukabukira olw'okubalwisa. Kino nno kyawalirizanga Katumba okuyimuka n'okwongera okubebbera. Kyokka musajja wattu ddala yali aweddeyo era nga buli kigere kyasimbula amala kukoowoola nnyina amuzaala. Babanno bagenda bapipira bwe batyo ku kkono waabwe ne balengerayo akagga akajjanga nga kakulukuta okuva mu nsozi. Wali okuggyako omuzira omusaanuufu. Gano ge gaali amazzi agakulukuta abavubuka bano ge baali basookedde ddala okulabako okukubako ekimunye bwe kyaluba lwamu nga lwa Mmindi nga batubiridde mu nawookeera w'ensozi ziri zirw'enzooli. Ate laba bagenda okwetegereza nga ku mbalama z'akagga ako kukuliddeko ebisubisubi n'ebiddoddo. Na bino bye byali ebimera ebiramu bye baali basookedde ddala okulaba. Mu nnaku 65 ennambirira ze baali baakamala mu nsozi ziri zirw'enzooli. Mu ssanyu awamu n'ekinyegenyege ebitalojjeka nno, Katumba yagenda ku kagga kali n'akuulakuula ebiddoddo n'abibatika mu kamwa era n'abirya. Yayongera okukuula ebirala n'abipakira mu ndyanga ye ng'entanda.